Muli mutya bannange kansubire muli bulungi olwaleero. Olunaku lwaleero njagala kukola review ku Tusker Conversations eya Vinka. Ngaye nabagamba eriyo shows nnyingi ezigezaako okutulaga munda w'aba artisti baffe be tuwagira na biki ebinfluencinga decisions ze bakola ku bintu ebimu. Just that nti oluusi shows zino zibadde tezinnatambula nnyo y'ensonga lwaki ffe tuba twagala artisti okubanga tugatta eddoboozi ku buli ebeefulumye as long as egezaako okugya ekifaananyi ekigazi ekya art naddala ng'erina by'esobola okuyigiriza ku abo bennyini abali mu industry abali active then n'abo abayingira obuyingizi nga bava bweru nga bajja then n'abo abandiyagadde okuginvestinga mu biseera eby'omu maaso okitegeera. So olunaku lwa Sunday Tusker Conversation eya Vinka yafulumye. Jukira mu conversation zino ajja naaba nga performing then nga washeyaringa ebintu ebimu insights ku bulamu engeri gyabutambuzaamu ne perspective eyiye ku bintu ebyenjawulo. So mu kino ekimu kusisinza okunsanyusa mu generation yeno abayimbi bongedde okugaziya ekigambo showbiz kuba tuzenga tubagamba nti the word showbiz biri ebigambo bibiri wadde abamu balaba kimu show ne business. Bw'omala okuzimba show yakabi nti gwe Vinka then oyina okuzimbirako business egenda okuyamba okusustaininga okubanga efandinga the brand Vinka. Waliwo omuntu wajja n'azimba she yakabi naaba nga ate tazimbye business n'amaliza atumukoledde kawosh. Naate waliwo omuntu wajja n'azimba business eyakabi ate naaba nga tazimbye kitazimbye show. Angawe ntera okugamba abantu nti mu branding attention is the most valuable asset. Ebiseera ebisinga woba ne attention, the more attention you have the more sales you can make. So kati art oba creativity yonna esobola okukuwa attention abantu ne bakutunuulira naye options endala z'oba osobola okukoleramu akasente kiba ku ggwe ng'omuntu engeri gy'oba ogenda okukola ki okukitambuza. Mweno conversation Vinka sharinga ku bintu ebirala byakola nga artist business ze endala z'akola nga side hustles nga ekikugamba nti Vinka yazimba show ya creatinga show then kati ali mu creatinga businesses around it. Ekimu ku bintu byali mu kola ali mu business y'okutunda emmotoka bazisubula mu Mombasa ne bazireeta e Kampala ne bazitunda ng'eno business ali mu partnership ne mukulu we bwe bali mu kukola ki bwe bali mu kugikwasaganya. Business y'okutunda emmotoka eba business nnungi nnyo naddala ku bantu bano nga bali mu limelight ate nga n'aka capital baba kayina akasobola okuleeta emmotoka ez'enjawulo ezisobola okutuula mu preferences z'abantu abaki ab'enjawulo kitegeera kati bajja n'akigattako n'aba ng'asobola okukeera ku matya n'akyogerera mu kifo kyeyandi kubya akalango ka kampani endala egenda omusasula temporarily asobola obeerawo n'atuuka ekiseera ng'akuba bulango bwa bizinesi kibwa bizinesi ze. Eriyo omuntu abadde takimanyi nti atunda emmotoka ng'olwaleero akitegedde nga yandiyagadde okumuwagira kuba ye yategeera Vinka n'aba ng'amwagala okusukkako awo kitegeera. Mwaka gwa 2022 nga gutandika yatandika kindergarten yatandika daycare kitegi buno obusomero obulabirira abaana abato abo abatannatuuka nnyo kubanga bagenda mu primary na biki nako yakatandika as a side hustle okuviira ddala ku brand Vinka omulimu gw'abaakola yo engoggoyi kuliko ki oguli main okitegeera kikulaga nti generation eno etandise okuleeta ba artist abagenda obutatutawaanya maaso eyo singa kaliya zaabwe ziba zifunyeemu okukakkana ng'era bwe kiba kiteekeddwa okuba nti buli w'oyambuka bw'oti omala n'okkamuuko n'ekiri gy'oli okutegeka w'onakka oba onooyitawo sipiidi ng'okkirira oba otegesewo amadaala kwona kkirira paka ne gakutuusa w'osobola okutuula n'oba ng'osobola okulaba ensi mu ange endala then n'oba ng'osobola n'okutandika eŋŋendo endala z'oba osobola okuba ng'okola ki ng'okola mu bulamu. Bwe yabuuziddwa ku kya relationship okuba nti asobola okubeerawo ng'ali mu relationship ne bbaawe then n'aba ng'ate asobola okusigala ng'akwasaganya ne bizinesi. Wano yayogedde ekintu ekikyasinze okuba ekikulu. Yagambye ebiseera ebisinga bw'oba osisinkana omuntu communicate honestly ku ki ky'oli na ki ky'okola abe ng'akitegeera. Oli amanye nti waliwo enjawulo wakati wa Vinka owa ku stage ayambala busomino ne Vinka anajje ewaka ng'omukyala oba maama w'omwana nti wano tosobola kunzijjako kyakuyimirira ku stage nga nyambadde nga bwe nteekeddwa okwambala kubanga brandi yange kyeriko tosobola kunzijjako stage ng'omuyimbi ye bizinesi yange gye njagala okukola paka we ndituuka nga mpulira ntuuse nti njagala ogikola ki okugivaamu. Ebiseera bingi bwe tuba nga tuli mu time ey'okwekwana okwerimba kuba kungi Vinka asobola okusalawo okulimba bbaawe nti nze bwe tukwatagana nsobola n'okwambala gomesi ku siteegi ono wakwatagana naye ng'akimanyi ajja kukyusa ennyambala ayambala gomesi ku siteegi of which ate agenda otunulamu nga brand Vinka tekikola ki tekisoboka kati kyava dda agamba nti muteekeddwa communicating honestly
oli amanye nti ono akola kino, ono akola kino, akitambuza bwati, nono kino akitambuza bwati, then mba mujja kuba nga musobola okuba nga mutambuza enkolagana. Era yagamba baawe ayawula wakati wa brand Vinka eba ku stage ng'egezo performing oba mu studio n'omukyala owe addayo ewaka Nalujja Veronica ng'azzeeyo ewaka okuba ng'agenda okubudaabuda omuki omwami okitegeera. So ekintu ekyo ndowooza nakyo kyamakulu nnyo abantu okumanya n'okutambuza. Waliwo ekintu ekirala kyasheyalinze ngamba nnyo abantu nti ebiseera ebisinga artist okujja n'aperforminga ku stage ng'amwenya tekitegeeza nti kibeera all good. Creative okujja nakolera content nga musanyufu tekitegeeza nti biri all good. Waliwo ebiseera bingi abantu bagoyinga overboard okubanga bajja okubanga baba performingira obanga babakolera ebyo ebibagattako. Sigamba nti nabo baba bulungi nnyo ekiri awo baba n'ebibasoomooza. Vinka sheyalinze ku bbanga lye yamala nga aperforminga ne Jackie Kyandiru. Jukira Vinka yaliko dansa wa Jackie. Agambye Jackie Kyandiru y'omu ku baperforma bakyasinze okwagala n'okukkiriza nti baakabye Uganda. Wabula Jackie Kyandiru yamwewuunyisanga aina we yaperforminga nga aina cameras ku magulu. Kanula muzimanyi buno obutu bateekako nga bakuteekako ecupa. Mbu Jackie yaperforminga nga aina cameras. Olumu baagendako mu Northern Uganda eyo ne bayimba nga aina cameras n'amala n'adda ng'ate n'enkeera e Kampala eriyo ekivvulu. Era ne Kampala n'ayimba nga aina cameras. Baamusitula ewaka nga mulwadde yenna ayebaayeba ne bamutuuza mu mmotoka n'olwatuukanga ku stage n'afuuka beast n'akikuba n'akimalira n'akimaliriza. Naye olwava ku stage bwati yagwa wansi nga banenkeera balina kuba busimu kubuuza omukulu abadde ki. Tulabyeko incidents ez'enjawulo ba artist we ba breaking that down. Abaludde mu ndongo eno mwalabako olunaku Bobi Wine lwe yagwa ku stage. Ebiseera ebisinga abantu banaasobola okujja n'obukoowu neyagiza ate naye ng'akasente yakalya. Ate nga n'abantu bazze ng'ateekeddwa okujja okukola ki operforminga. Omwalabako okutondeka ekiwaatule Alien Skin we yali aperforminga omutwe ne gumukyankananako nadda ebbali asooka amiremu ku makerenda. Gusobola okuba nga tegukyankalanidde ku stage ng'olwedde yazze olwedde akimanyi alimu obukosefukosefu naye ate ng'ateekeddwa okukola ki ng'ateekeddwa okutuukiriza. Bantu bangi balina videos ze bakola ez'enjawulo ezisomesa nti omuntu asobola okubeera nga at the back of his mind ayinamu ebimusumbuwa naye ng'ate ateekeddwa okushowinga up kubanga ali loyal eri audience ye oba fan base ye. So that is the price sometimes our creatives have to pay okukakasa nti batuukiriza obweyamu bwebeyamu eribaki eribafaani baabwe okitegeera. So kati gweyinza okuba walaba Jackie ku stage kwolwo nga musanyufu ng'akuba abuukadde nadda eri naye olina by'otaamanya ebyabangawo emabega oluvannyuma ng'avudde ku stage okitegeera. So ba artist bano oluusi tubawengamu at least akadde basobola okubreathingira kasita baabanga batuuse ne bakola ki ne badelivering okitegeera. Vinka alina ekintu ekirala kyakoonyeeko ekirungi engeri gya responding to negative energy. Agambye waliwo omuntu omu yali mukwano gwe ng'amumanyi n'omumanya. Yamuweereza message n'amugamba abantu bali muku overhypinga naye nze ndaba toyina kyoli era tojja kumalako. Nga agezaako okumukakkanya n'okumunafuya ng'amulaga nti Vinka as a brand oba toli talented oba togwanidde nebanaakupika weebati kijja tuuka ekiseera kikuleme. Yagamba ekintu ekyo kyamuluma naye yamuddamu buzzi n'amugamba okay kasitanze nekkiririzaamu. Ebiseera bingi toteekeddwa kuddiza negative energy namanje nago geekuddiza. Oli wajja ng'ali negative naye n'omuddiza negativity asobola okudraginga n'akussa mbubi bwe bwalimu kaseera ako, mbulumi bwe bwalimu kaseera ako, ne bukutandika okubuusabuusa ye kwalimu kaseera ako naawe n'akuleetera okwebuusabuusa ku ggwe. Negwe bw'osigala ng'oli focus n'omugamba sifuddeyo ku kiki oyogera nze kyendi era ngenda sigala kitambuza kati kulumi. Omuntu alibadde ajja kutambula akole ki akuveeko. Kyokka we wayisa akaseera omuntu y'omu n'adda mu inbox ye ng'amulaga nti ho bannaye mwana gwe okikuba nkwagala nnyo oli wakabi era ononsonyiwa ku biri bye nnakola ki bye nnayogera okitegeera. Nsekerera omuzadde yagamba omwana we tabanga nze nga tamanyi kyendiba. Nsekerera yagamba ti nno tolikikola ate bwe nnakikola n'agamba yansabira. Layini z'abayimbi ebiseera ebisinga ze bayimba muzigendererenga nnyo. Ziba ne hidden communication yeberamu ate ng'ebintu bino biba bituuse ku bantu bangi ab'enjawulo. Bantu bangi ng'abazadde baabo babagamba nga teweesembereza mwana wa gundi. Kyokka olwaleero nga mwana wa gundi ogwe basaba babe ku connection babeeko kye bakola ki kye baggusa. Tokolagana na gundi. Kyokka olwaleero nga gundi ogwe basaba connection abayambe babeeko kye bakola ki kye baggusa. So Vinka response ye eva ku negative energy ebaddenga nnungi.
talekera nyo negative energy mwaganya kubanga overshadowing endowooza ye n'okumulowoozesa nti tagwanidde oba tasobola kukola kimala kubanga akola ki kubanga agusa ensonga yenga artist okitegeera. So awaliwo kinene ekyokuyiga ky'oteekeddwa okuyigira ku mukyalo ono, naawe n'omanya nti ebiseera ebisinga bano banneyiseeyaza oluusi baa tebalina kyamaanyi kyebali mu kukola, oluusi babaako babasindise kubanga bakunafu y'okkakkane, kati kiri gy'oli okukkakkana oba okusigala ng'olemezzaamu n'otambuza ekyo ky'owulira ky'okkirizaamu ky'oyagala okukola ki ky'oyagala okukola okitegeera. Finally, waliwo akantu ke njagala okusheyaringako Vinka kayogeddeko. Ebiseera ebisinga abantu ababeera ku online kuno nga batrolinga abantu balina ekiyo kye batamanya. Abantu bano oluusi baba ne famire zaabo, baba n'abantu ababafaako, baba n'abantu ababaagala, abantu abo nga ne ku social media kwe bali. Vinka agambye maama we yakaabanga ng'abantu bamuvuma, n'amukubira essimu ng'akaaba. Ye n'amugamba, "Mami, olaba nze siri mu kaaba, ne kati ate ggwe, kiveeko kitebi jja kutereera." Wabula ate naye muda yamalanga n'amenyeko omutima ng'awulira ddala embeera sikola kisinnungi. Kiddirayo ddala ku bantu ebiseera ebisinga abafuna obuzibu n'abawagizi b'aba artist oba abantu ab'enjawulo. Ojja n'ovuma omuntu nga gwe just omuvuma kubanga olina ky'oyisaawo, naye ng'omuntu ono alina famire emwagala, alina abantu abamulyako, alina abawagizi abamukkiririzaamu, alina abantu abamulaba ng'essuubi nti bo balina engeri balina level gwe bamusoba oluusi gwe wootakola ki gwe wootamusa. Reaction zaabo oluusi abamu bayinza okukaaba, abamu bayinza okukolimira, abamu bayinza okukuba amayinja nga bakusanze, abamu bayinza okuvuma ku social media, abamu bayinza okukuwemula. Ne buli omu aba n'obulumi we buva nabwa w'asinziira okuba ng'alumwa ku lwaki ku lwa artist oyo. Tekitegeeza nti buli kaseera baba ku side ntuufu era tebateekeddwa kuritisizingibwa. N'ebiseera ebisinga ebyo tuba nga tukuritisizinga, tusobola nzenzikiriza, tusobola okukikuuma nga kiri civil, nga kiri respectful. Ebiseera ebisinga bw'oba okuritisizinga ati w'omuntu ate toyina nsonga ekutwala ku mubiri gwe tandika guvuma. Bw'oba okuritisizinga ati w'omuntu toyina nsonga ekutwala ku famire ye kutandika kugivuma. Osobola okuritisizinga ati we n'omukyalenjingira ku ekyo naye eitha n'aba ng'akuddiza ng'asobola okukuddiza naye ndaakuritisizinga oba n'arespondinga naye nga ffenna tukikumye nga kiri pure ku ati. Ne buli wetukitwala mu petty discussion tumaliriza ate tutandise okulumizaamu abantu abalala oba osanga abandi badde batayita mu bulumi bwe bumu olw'ensonga nti ekintu tukikumye nga kiri civil, nga kiri respectful, ne kisigala nga kiri inline. So yatasika conversation ze ya Vinka olunaku olwaleero. Osobola okugenda ku peegi ya Swangs Avenue n'oba ng'osobola okunyumirwa performance ez'enjawulo nga n'emboozi bw'etambula mpola mpola. Webale nnyo.